muzadde wo kibeera kyani? Ani ayinza owaayo bbaawe etimu omwagala temunnayomba? Bajja bagobagoba ekiraabo aba difensi yegwaggulawo n'olugi n'olugalawo mangu n'obeera ne kuli oti n'obeera okwo naawe ofuuka mubbi namba meka? Gamba limu nti kiki ekyagwawo okubeera nga bwe babeera bavuma Yesu nti mubi, naawe owerekereza nti ne nange aluddewo okunkolera mubi mubi. Bayibuli kiva egamba nti Katonda bwe yatwagala n'ebibi byaffe byafuuka. Kyo nabadde neebuuza lwaki Bayibuli egamba nti ekisa kya Katonda kingi era kisukkulumu, era ebibi byaffe gye bikoma okweyongera n'ekisa kya Katonda kyeyongera. Nakifumiitirizaako olunaku lw'ejjo ne ŋŋamba, nga nnoonya ekibi ekisinga okuba ekinene. Nagenza otunuulira mu Bayibuli ng'ekibi ekyasinze okubeera ekinene mu gye, nga buli yenna eyakikola teyasonyiyibwa. Waliwo kabaka gwe bayita Kereni, bwe yavvoola Katonda yafa buki? Malayika yamukuba oluyi n'akola ki? N'avuulirawo. Omulala Bayibuli egamba yalina omutima ng'ogwani? Erinnya lye yaani? Yali ani oyo? Yali Dawudi? Aa, Sawulo. Waliwo kabaka eyasooka okubeera kabaka wa Isirayiri, Sawulo. Bayibuli egamba Katonda yafugiranga mu ye. Lwe yamugamba genda otte abantu bonna n'atakikola, teyamukola ki? Samwiri ne yeegayirira. Bayibuli egamba nti Mukama n'amubuuza, olikoma ddi okukaabirira Sawulo nga namugaana? Ne mmanya nti ekibi ky'obujeemu, bwe neeyongera mu ndagaano empya, Bayibuli n'egamba nti ekibi ekirivunaanibwa omwana w'omuntu mu ggulu kuliba kugaana kukola ki? Singa aligaana okulokoka n'ojeemera obulokozi, egeyeena ogenda kiyingira bulungi ne bw'oliba okola ebirungi ebifaanana bitya ku nsi. Katonda omulungi baza kale nange ne bakuggusa banyambusa ebiweesa birengera. Abasajja boogera Olungereza, boogera Oluswayiri. Mu kanisa ninamu Abaswayiri, baenjo baaliwo nga boogera Oluswayiri ne balusula nako, naye essaawa eyo tewali avaayo okuwolereza, tewali ayogera wekintu gani wemwana mwana yinki teri bambuuza we mwana yinki yagire puutwo kubuusa omwala abadde mu saavisi. Bwe tutuukanga ne baba we ekintu gani ningamba ate kyekyekyo we bwana pesa ningamba oba kyeki nentunulira kugali ku saati ningamba naye tebayinza kwetaaga mapeesa gange bano abasajja babiri. Katonda omulungi bazo bwetuuka eri wabula ngamba, "Pasita, endiga zikwagala." Oyo no bampadde eddakiika nga 20 nkomewo nzigale ki ekkanisa, nange nkunyuuka nkomewo. Naye nolowooza nina omutwe oguggalawo, nalina pulaani egiggalirawo ddala tubeere munda abalimu mbagamba ati emiggo fuluma, anti awo bawa chance. Olunange olanga gwe tolinaamu sente nenziga tezikuwa ku sente nugambuzeyi sente nokyakana nkankana sente sente kameka gwe waliwo ekijjo ekisobola otuukako oyo gwe wetenga nti wamaanyi nomulaba nga empale yasoose zifuka empologoma neyimirira olega oyo akuuma omulyango asonga eno. Akuuma omulyango mumulengera ali katuuti wagerekoze yafuuse pasa olwaleero. Mutegeera konyo nti waliwo ekimugobye ku mulyango. Tulaba nti oyo omukyala yatudde ku mulyango era akulaga ali serious nnyo, abayitawo abaliba tusa ne wajja omusajja ng'akutte ejjambiya ga Katonda mumusanga ali eno. Tewali alirwede kuwaayo bulamu bwe ku lulwo. Katonda omulungi ebaza awo nanyina omutwalo nga gumu mu nsawo awo mulimu omusajja laga nene pasa beerangako ne ssente tulwebaleko ne twayuza amazzi tebalina nnyo kye baagala. Nenkoma wano, nakoma wano nekakasa, haleluya, amaanyi. Amaanyi gazze. Naye waliwo obwedda soogera. Kola kuleba omugambe nti neiba ebiseera ebyogezesebwa weebiri. Omukazi ow'olugambo bwe bamutuusa mu miitingi omunoonyamu ebigambo ebisatu ne bikula nga musirifu okusinga abaali basirise era tamanyi omuwakanira naye nga waluki Katonda omulungi yebaze. Bayibuli egambye nti awo Yesu omwoyo wa Katonda n'amusitula kulira kanyumagini omwoyo n'amusitula n'amutwala mu maaso gaali amugezese kweyogeza. Wano waliwo abantu omwoyo basitudde Kola kulera ogambe nti gwe omwoyo asobola okusitula mu byenfuna. Nze musumba Mukama nampa ku ssente nja kuzimba ekkanisa eno. Bangi omwoyo n'abasitula n'abateeka mu ssente asooke abalabe n'amuteeka mu ntonotono n'afunayo miliyoni 1 2 buli mwezi ogenda mu biro bibi lukyuse ennamba z'essimu n'aziyiwa zonna takyayagala musanga eba ng'ameze akabina nga takyatambula bwati ng'atambuza mbaliga sente gakuttemu 50.